Obaza ku coach mbadde uze na kumusango tuzikombuza kazemu nedda mbadde uze na kumusango kati obujja wane nambe mbonjagala nnyo osajja abadde bajja kanako osajja abadde beewuuba kola akikola kiraba so me I don't pretend around that's a problem. I'm very honest. Nedda dero mbadde uze mutandikide mu bukambwe dero tokyadde hano ku coaching kusmailing bantu mmwe muyina endowooza nze gye simanyi oba mwayawukana n'endowooza y'obuntu nze simanyako obuntu kalagawa nze abantu bantuukidde ne baŋŋamba Jennifer munange Jennifer abanene n'abampi munange Jennifer omwana munange alina mwana munne kulisimasi ne ŋŋamba it's okay let me muloza lwaki nali mmanyi era muloza lwaki nze nasooka okubagamba nali nsobola okudinayinga eyo beeyo era mbadde nsobola nakati mbadde nsobola ogikwata gwe wakada bwakajo nabo basimuzaayo ate nga ndika abangamba nti tokikola muleke nga bampa ne sente Jennifer yagasa nemeka okyongereyo nategedde nense eno mugiraba omuganda agamba ntosekereranga nkenku nga tonnafuna kizibu omanya kati ali out abateekayo nga agenda nga mwali mwenna era nga mukuba gudikudde nga musanyuka nga sibala we muteekayo nga afulumye ensi mugiwulira eyo yensi angamba era munange era biki aina asima era munange ningamba naye nakatunoolwa lero mbadde nkyasobola okukwata beera netabaawo ekyo nkikugamba nga ndi serious ebyawula mbate fayiro ebagirese mbadde nkyasoba naye just naye njagala obagamba muve ku bantu tofiira ku muntu tolemera nnyo ku muntu tofukira muntu problem mayimu ayikoti muti ayo mujja mwewulirengako namwe njaba wala paka mu ayikoti mujja kutya nze nakangobi njja kuwala naye je nakusibiza ojja kuddanga nakapa makafunze obanga kalimu amabwa nze ensisi nyango abantu mbaleke kole bibe bikusanyusa ebikunyumira bera n'abalungi fa babi mutuleke ate omuntu ow'ekisira natambula nakyo bannanga kakaza ako kalina ebisira mumukegendereze ne waba n'omuntu watagenda mu kukomera bamugoba mu nyumba watagenda mu nyumba afiirwa bo babbuka omukazi we waaki bazaala omwana n'afa oyo omukazi mutaniko oyo alinga kole okumatako oyo n'ekyokulya nno kimubula oyo noddawo n'ayasamya n'amanyira abantu era nze mbuba kunoonya gwe kenyini oli mu kkomera ly'oku nsi kali mu kkomera ly'oku nsi kagadde okubeera kasale bukayimba dda ne basaba bamugonza basebaale baani bonna embuta gyotaguze nga twavula obukazi bwe batusazanga oluguudo nga tugenda ku masomero kadde kazibu n'obutama bukasitami kalinga ekkolo ly'okumatako kagadde atensoni bonna banvumye nalabye yagamba sabaho nga bagadde nakana akatulume akazinga mu butama oba kayonka mawere gambizi mbu nze era nze ebisimanyi mbusimanyi ebikoli musimanyi ojja kubona abona simanyi otya njagala okuddamu okutegeeza nga nsinzira wano sina gye ngenda kubona abonera sina kyengenda kusasula kuleka gwe okusasula ddabo bw'obanga gwe wasooka okunvuma nkiremu otegeere bw'obanga gwe wasooka okunvuma n'onvuma nina voice note zo osaasira kuzita ng'onvuma nokola okumanya oyina ebisirani nokola okoza ba show ziringa 5 wajja ne wasula moto emotoka ngwese mu Nigeria nakolemerera mulungi nagana ogenda ku stage ngoyina abantu bana ensa kumanyi bwe wakwata munno n'omwefuli oli omukazi omulala omuddugavu yali akusinga okutegeera n'omwefuli nobba n'ekigambo kye omukazi n'agenda n'agamba owange wo wayi sente n'ozikwana oziwasamu akasajja akatulume wemufaanagana akaana akato njagala okukutegeeza nga nsinziira wano bwe bakwata sente mama munira n'ozibba ng'omulimu emendi mukweduuka mukole ng'ali ku kye yabonaabona n'okola edduuka n'oliteekamu nnyoko neligana n'okukola n'obwo obubulayido bwe wakoze tebujja kukola oliko ekikolimu nga kyansibo kya mugugu wanvuma wano n'otuka kujja abasajja abasamize n'otuka n'okuyita omusajja omulala omusango guli awo wera ne bana misango gyonze tomanyira munjagazza buli musajja mwalisa ne ka YouTuber kana akaana katoke mbadde mpa content naka blockingiddewo
munjagaza buli musajja buli kintu mukitaddeko mulaba sigwa buli kimu mukinkoze mulabe mbungwa nze sisobola kugwa kwasima mwa making mwenna mwansanga mwenna mbasingo ba celeb nabera celeb ku myaka 3 nenyimba mu kyakale ne wa chance nalubega ku myaka 10 na nyimba mu kyakale ngandi wa chance nalubega nabasoko okubeera celeb nkimente inze up to now tosobola kugwa from nowhere yonso oyo nababi wa mwetaavu menze onakola wamanyira kyali kintu kironyo nnyo navayo vine ngamba wakoze bubi mujja kulya obuto butalibwa mmwe envuma gye bavuma mu shiba notuko mulangira padi nomulangira period nga nawe oli mukazi ogenda mu period bebigambo bye nayogera ku interview nchaji jukira bunya lya Captain Music nemuga naye notaswala nogenda maso ga shiba tengo genze we bwakuwa chai ani mukanyoka uli ninga mujja kule buto butalibwa mmwe tewandigenze maso ga shiba kumanya omuntu makunja ko interview as simple as that ko watandikira okumvuma wavu mocha wali ogenze naye yo kwambalaga magoye goyambala magatanyuma ga manji gemunyampira notandika okumanuteka kembeera bubi nnyo wadonzingo nzungirako nga nze nkuwa ekyokulya ngo njako content mwenna nze nabagoba njagala okukiryalinga air even samuhanga nze nabagoba nze nabata mu mutima mulungi olunaku etwaziika yisima nga mwagaana okugenda oziika yisima ne musaba amu transport n'abawo miliyoni ate n'essene ne muziika ne mutagenda kuziika abamu temwatuuka nga n'ebyayita yisima okumutta ebimu byava kumwe ku YouTube channel zamwe kukulanga yenga mugamba kuba njagala vibe kuba nze nabegoba nalangirira lwatu nali kwa nole mukaza talina kabina gwe badi potinga bani mwenna nali nkora namwe ne mbagoba lwatu nze nabagoba simu mwangoba na munatula ne munakola bukuku ne munakola group nze nabagoba era nabeta mwasiri YouTuber si TikToker. I'm tired of you, all of you. I'm so tired. Temina chiko che msora kunsibira kuba nze nabagoba. It's me. Nabakowa. Nabeta mwa. Nabamala. Oyo namugamba kasaito omusiyazi omukunami omububi wensigo. Sida kumukutugwe era kye nakola. Nzo omuntu yenna naba bemwita Smile Boys to omusimanyi to omuboy. Omuntu yenna nga alimu olungerige ne follow yange njimujjako. Kubanga ne Katonda akolimira obusiyazi. Ne Katonda akolimira ekibi. Abo nze sisobola kwegata nabo ndaba wano omuyimbi enakwata wana mawali wana nasika wano busoro bw'abakazi alowooza manege nena naye zimbya mbo bayimba kubanga beekomberera obusorosoro beekomberera ebyoyayoya sekanika nze sekanika si ondaba kochi look on my lips nina otumwa nga kitawo ne wagikombako tadda wa nnyoko mutuvume mpola lumunja kufuuka mujja wa nnyoko ate mugane n'okudda ne school fees mugano ziku nze ni mukazi atekanika mumala kwekapika ne mwambalo bubina mulwanagane Katonda ne mukola ipusi waliwo nalina amatako gatambulira eno niwedde gali ensansa oba mulema oba muki ebitege bimuli muno wabadde n'ebitege muno lembaliga zikuli mu nnyuma yezi baligire kwano yende kwani gwe gubazira olaba okwanaka mwanda mundogo naye nakwenyala yakwaba kakola yagenda mu kkomera nakati ali ku apa bannange kyoyina kikwa oba watakana kato oba bakusaddakirako muntu oba bayikubako musayi gwa muntu kyonna kyonyina mudogo olwakwabakako bwe naye nga mudogo kyakwabakako mudogo kyasobola okwabakako muntu ali luzza nakati ali ku apa omuntu wakusembera busamizi n'abamukwano go business wetafa ogenda okulanda akabala bakagadde simanyi ebidongo babitwala simanyi buli bandi gye walimu yagwa yasebbala yagwa eyakiwewa yagwa njagala nkubalire bandi ezagwa gyobadde bizibu ebiriyo eyadijja ekikofiira yagwa bonna nabasifako mu kitawe tekuliko kitawe noogu bakazadde limba sazeera akayi manasajja babbeewo bannange talina gwabeera naye n'abaana mirembe talina wakola ne wabawo emirembe talina basebo bamugonza bonna baafa ono omukazi simanyi empota gyotaguze mukaine gwolese oyo naye ali mubizibu tolina gwotakuba ekisiraani katologo wadde amagulu bw'atasibira mu kkomera asibira ku accident ologo wadde amagulu oza waki bakwegaana oza waki ozaala abaana bataliko bakitaabo mbwaza zikwebakako neti walasobola kumya wali kubanga kyabaguddeko kabakamu ate mwe ababeera ku mulundu gwo kyova olaba namanyinda akuluma namanyindo nno nga wabbeeyi akuluma okufa obufi ngolabe wekwande botaddemu obusente bwewetunda nga mbabanga libagaana namanyinda akuluma naye mukano bamutwala
naye wanno omukazi akola zi poster busimanyi abaana simanyi abaana ye akolera nyina ekitabo kiramba nakironkinga no kironkinga nga gwe wakolera nnyoko ekitabo ekiramba n'okironkinga nnyoko omulambe yakuyosa nakuza ono wa abaana be mumanyi mutata yo gyabagaba gye yabazaala oba abaana be yeyo gye yabazaala waddembere abantu mubajjeeko amaanyi tofiira ku muntu abaana bayinza oba yabazaala eyo gomanyi ote baba oyo basiba oyo abantu okumanya muli babi omukazi wa abaana be yamanyi kyayitamu okubakoza yamanyi kyabaliisa yamanyi gye yabazaala waddembe bagaba yonna n'abantu bafaanamiri kuliko omwana ogwo